obutabo bwange baŋŋambye mu makkati awo tulina kye tujja okufunamu mu makkati awo tujja okufunamu naye nze nabagamba njogerera nnyo mu ngero obugero buno butuyamba to deliver a message paakayiti si bino bitontome bya busiru biba bitontome ebyobusiru byebateeka ku tivi olinajjayo omutwe gundi fe obugero butuyamba mu mass communication bw'osoma ebitabo by'abanigeria bingi bakugamba nti to be sent on a mission you had to be conversant with a knowledge of proverbs. The proverb delivers a message especially to lowly educated people. Naye ekibi ekiriwo nti akagero ako bwe batakategeera kakuleetera obuzibu. Nti Yesu ebimu ku byamuleetanga obuzibu yali ayogera mu bantu naye bo nga babitwala litwale tinsobola okumenya yeekaalu eyo nengizimbira mu nnaku 3 eyatwala 10,000 emyaka 10,000 December yali ategeeza kufa na kuzuukira bano bakitegeera abooyogereramu bakitegeera waliwo kintu musoke yagenda nayogera naga nti abaagala federo tukole bwe tuti tusooke tufumbe omuwumbu bwe tumala okufumba omuwumbu buli mukazi atemereko abaana be ekyo kyennyini Mmengo kyeyagala ekintu musoke yali agamba tusooke tustrengthening Uganda central government eyawamu kakati thereafter nga tuzimbye strong Uganda we can divide ourselves buli mukazi n'atwalira abaana be sharing of resources tebamutegeera no oyo Erika Luwanga namulaba jjo nga ajjeyo omutwe ayagala okubba abaganda baali bamuttira wano yaga nti abaganda bakozesanga kondom naye Erika Luwanga naye message ye yali ntuufu naye akagero ke kulukusa after where kondom gy'ogisudde was it correct oba tenaga nti a dead Muganda is a good one ate kyaluma abaganda kiwaliwo yayogedde kasiri obubi ne babadde akuba embooko omuganda omufu ye mulungi gwe boogerako ebirungi was oba right or wrong is a dead one a good Muganda is a dead one omuganda gwe batendereza ye mufu abaganda bagamba babavumi ate yagamba ki kyenkugambye nti akagero ako omuntu bw'atakategeera fe twogerera nnyo mu ngero nabagamba nti President Museveni alinga omusajja yatandika essomero lye nga lya mixed essomero litambula bulungi naye bweriweza emyaka nga 15-20 abaana be ne bakula abalenzi n'abaleeta mu ssomero omwo okusoma abalina amasomero tebateeka abaana baabwe mu masomero omwana oyo afuuka ne lule naye nga tulina kyamumukola abalina amasomero abaana baabwe babatwala mu masomero malala and this the element omulangira alifuuka kabaka takulira mu lubiri abeera mu bakopi to understand their gund kakati embaga nti abaana bwe baakula batandika okufa naye nga yena nnyini essomero agamba buli afuna olubuto afulume irrespective of who don't tell me nti my son kati 3 things happened abawala abaali tebanasobezebwako nga bategedde nti rulingi yoono oba muletabani we yakutte oba yakoze eki yakugoba bugobi girls relocated to other schools abasigala mu ssomero omwo bagenda mu taekwondo courses ne batandika okuba batabani bewabi agenda omukwata ng'akuba wabi okukakana nga abaana be bonna bali impotent babaasizza empeke abazadde b'abaana abaafunyisibwa embuto n'atabajjanjaba bajja ne bookya essomero nembaga eyo situation President Museveni gy'alimu yes President Museveni mu political science batugamba nti once the family expands a leader cannot hold the power obukulembeze bumupamunga naddala mu small country ng'eno wano bebabba wali ne beekweka omukono atukuba n'atuteeka wali oyo ye yajja kuwasa ssente omukono yajja kuwasa ssente nabwa pulezidenti gatafaanana banne lwaki yajogajoga ensi ali ku mbeera yakuluzinga bukulembeze naye mbaga nti those people abaatyo bakwata
relocated to other schools. Abantu bonna ekibayambye nti wali opposition. Museveni teyalisigaza abantu mu gavumenti. Baligenzi. Why do you say tewali opposition? Ate lirudde obiibamu ogenda mu eriwo. Kati ffe abamanyi ogenda mu eriwo. Waawuliddeyo Besigye oba Bobi Wine nga bakondeminga corruption. Eno bino byonna Museveni byakola bivudde ku bakunzi. Tell me an opposition leader. Yes, who has fault. Abantu bano gibajja ssente nabo balina ebizigira byabwe bakuba ne babibajjako. One of the strongest weapons of a pass of mafia or a state against you is exposed. Nze baninako ki kano kafungula nkete namala kumala mwenge kasinga baga nti atamidde babasekerera busekereza. Two, I studied nemanya najendaga. A setback is good in politics. Tumukunde will never be the same. Era nayingira mubogererako wano. Kaka nemba gamba nti those who relocate naye amasomero galifa. Nemba gamba nti abaana abasigala mu ssomero abawala bayiga ye type yafu. Tuba mukono adduka ntubantu yapusi nadduka ne tubako akilo ne tumukuba n'afuluma. Ffe twayiga taekwondo ne tulemera mu ssomero. But Museveni's challenge be bantu bano mukoddomi oyo baakubye n'ekibinja kino abaana abala family members be bakubye ne beekweka bo baateeka amakampuni ne beekweka. Kakati baayo kisomero. What will he do ku bantu abo be bajoze byandala agenda muwaaki nga bantu be bamukuba batwale ssente za ino yingini anti kati abitegedde. Yes, omuze okonteremu. Yes, ndira kubanza buli kimu kiri kuodinga nti Akulo nzize nwana naye identified Akulo intrusive 13 ajibo Musaidi okalaba kano Musirake. Why? Overstaying in power. By now Museveni yali badde mu exile mu kitabo kyawandika n'akugamba nti natunulira Tojoko n'Obote nga balwanagana. Ani avuddeko okusuula gavumenti nti tunagateekamu nga gundi kakyasobola okulikodinga nti nentunulira Tojoko ne gundi manya ne gundi nga balwanagana e Tanzania. Ne mbabuuza mwaleeta abayizi eyiri mu kitongole ekigezi General Service Unit ebadde teketta mwewuunya lwaki gavumenti evudde mu ngalo. Museveni kyemuwunyezza. He would sit in exile beyalitegedde nti abamusudde bantu close relatives. Because once the family expands, a leader cannot hold the power. Gundi musajja Torobert yali musajja mulungi kasi abaana bajja ne bafumbiro ne baleeta abajo okunoonya obwa pulezidenti ne baleeta abaki. Gavumenti yagwa. Saddam Hussein wana abajasi b'amini bonna abaali abamanyi nga batendekebwa Iraq. What happened to Saddam Hussein? Abaana abawala bafumbirwa. What about Congo? Mubutu abaana b'abakulu ba dokita baki. Kongolo eyazaalibwa omukazi ow'oluvannyuma ye yatigomya ensi. Once the family expands, Malawi you cannot hold the power. Ate Malawi first lady Mama Kazamira bamuga nti wali kamuzi mukadde nga ye Mama Kazamira alowooza nti ajja kufuka kamuzi omukadde. Ebyo ndana biwandika kodda mu butabo bwange. Kakati nkulaga ono Akulo wekwetulitwekeza Akulo tasobola kubeera wano. Akulo tasobola kubeera Uganda we run away. Once Akulo has lost the side post, Akulo will run away. Akulo will go into exile. Yes. Yes. Ekyenyanja kivudde mu mazzi. Akulo yeerize ku president. President yagambye nti genda okwate waliki okwate gundi tuli agenda mureya. Akulo n'agaana. Ate yabadde atulugunya bano emuddi. N'agaana. Why? Nti bali the president is fighting his own family. Linda nkateera awo kawulire. Linda nkateere. Bano bamafia mbakuba luno olusembayo. Why? Kakati nabo bafunye rebellion bagamba ffe batukozesa bukozesa ngambwa. Kakati ate gye biraga ku lutalo lwabwe
communication skills nakweyambisa ndala, otherwise I will end up undermining the president. Bagamba tebabakosa balala. Balala. They mentioned their Sente names. zo bazikuwadde. Anti bagamba nti gundi ogenda bawulira bagaye nti Museveni musajja mugezi oyo mirundi akuumibwa nnyo ne tumala tukwata ssente Museveni yategese otukwatira mu kkubo. Baawulira kapaalo kali paale yaliwo luli nakati bawulira nnalo ekiro nabalabye nga bali ku zooming nembalaba ku zooming ne kumakya bakedde ku zooming nina ne gwe nnakubidde essimu ne mugamba nti but you people why do you think that I'm a bad man? I'm not a bad man. Waliwo omusajja bali babiri, musajja mu Amerika ali mu Amerika yangulidde suuti 10. Yangulidde suuti 10 n'agamba nti ffenna in fact waliwo ne pastor Manuel naye yaliwo enaalimu ettololo. Abantu bano bonna baali b'enaalimu ne badduka wano nga babaana babagobye. That's why they send me things. Abaweereza ssente baziweereza. Abantu bano babadde batudde ku ccupa kubanga baawamu Kabusenga nekkulujja baakuziikibwa mu ccupa vu. Nkoboli Kabusenga naye alina okudduka. Laani awo mudduke ng'ennyanja ekyateese. Ongamba wano nti omukyala. Kati waliwo omusajja yagula emmotoka zino empya zino ayagala kujimba. Naye nze ngenda ne mulya nga ayomerera. Omusajja ojja mutwalira emmotoka akutte. Omusajja oyo waapi? Drive my car. Ogiteeke ewazana gw'ogende. Abaana bange bajja kulowooza tindoze emmotoka zaffe dadi aguze endala. Kubeera kati ndi mu process yagula mmotoka mpya. Nze kambabuulire nsekerera abantu bano tudde ku kino ekyakola. Why do I line up okufuna passport okufuna driving permit empya? Bali abasajja bakatusebe batuufu. You are idiots. Ati kati muntu alina okuvuga ng'ena license. Yes, oyina permit. Yes. Kakati permit tosobola kuvuga mu motoka olw'okuba muli mu mwalo arrivalism. Why don't I use public transport instead of spending nights there? Uliaga nti nyine mmotoka yange. Kubanga oninyise taxi. Mulimu byennwanirira mirundi tulwanireko no. Why? Because you cannot drive a vehicle without a driving permit. Ekitegeeza oli omusajja akuyinako mulimu ebintu ebiri technical. Omanyi bano abantu bamanyira ebyekisawo ekiganda. Oyina embuzi sigina leeta eddiba ly'embuzi kati omusaayi guyise eddiba liyina omusaayi. That's a thief. Waliwo ebintu ebitalina alternative. Why don't you use public transport until the number is there? Mumulowooza nti emmotoka zange ziyinza okukola ku Namugwanya. Namugwanya ajja kumala kufuluma. Namugwanya ajja kumufulumya kabada teremera mu nju bagikiikamu. Taxi waziyimiriza bakuwagudde. No. Ate zireeta ssente mmeka emitwalo 10 kakati bakolayo mmeka. Kati amafuta gaalinnye temuyinaawo na kibiina kibagatta. This would be the best time. Eno yali badde best time n'okuzaawo obutoda. Kuba obutoda bano abasajja be baagijjawo. Baagijjawo balwanyise babbe Kampala basuule Museveni. Kakati Museveni n'abalagira muyite abawutoda be balina experience. Saida Bumba yawandiikira bayaayi. Can you discuss tax operations in this country without involving me? Saida Bumba. Ezange zipaakinze. Empologoma bw'ekogga teyenkana mmese. Ffe we twafuwalira CRF eyo. Nze kakati ogati 10 abantu bagenda ne bagamba mbu korona gundi covid akuyisizza ati abaana ababuuza. Kakati tenyinza okusula enjala nga hamuwaali. Nzisula enjala nga Uhuru waali. Uhuru abuuza bubuuzo waali. Mukyere gwaweddewo nti nkyayina naabwe. Kubanga nkyagala kubeera. Kakati ffe twakola dde abantu baweereza ssente, abantu baweereza ki? Why? Nti abantu baawano baasirika dda. Kati akubuuza nti covid akuyisizza ati omugamba. Nti kakati naawe oba olimba ebyo bya nnimbayo ki? Mwenye muganda bwabula ebyokukolaga nti onnimbayo ki? Kati nange covid ampisizza bubi. Bw'atandika okuyisa nze obubi ate abalala banaabo batya. Nze nina ebintu mwe babazanyira ku bwongo. Kati ekyo licensing board temulina kimugenda gikola. Nti it must distribute throughout Uganda. No, it can't distribute throughout Uganda. The planning and putting up structures, what you need to do is for you people okutegeera nga bwe babagaye nti mutekeyo amannya gammwe bakuweereza message ojje kati ababbi bajja baweereza message. Why do you go? Osanga agasajja mu sekanso gakuba akayuka sekanso toka you are stupid. Waliwo alemera mu kayuka sekanso nga amaze byakola. No,
wait nenga kati abagenda mu line ku first technology basiru balindeko leave nti nze watakisa emotoka zange nange nkeere kati ewange ani akeera omukazi yaba akeera oba nze nkeere oba abaana bange bakeere namugwanya kabada teremera mu nju yasooseewo ensonga si ya namugwanya kasoke tufune obakamuno tudde ku nsonga ya mukyala kkulu okugibwa mu CID ogambye bwajja mu kesi etajja ojagenze ekyo pulezidenti yamuwadde sobutirandi okusoma nandike wanyagadde omwana w'abantu omusingi ogw'eddiini okukusa n'ebyensi n'emisanyo ogukwanjula schools n'amasuba opposite ne freedom city ly'essomero likwiriza okuwangulira omwana gwo omusingi omunywe mu byenjigiriza ssomero lya Kisoro okukusa n'abava ebweru modern islam schools bimanyiddwa nnyo olw'okuyisa abaana naddala mu first grade leeta omwana wo leero ku modern islamic schools n'amasuba opposite ne freedom city ojja kwejjusa covid yakuyisa atya covid bwatandika okuyisa nempologoma obulumesi zibaza kuwawudde akulo yawedde akulo natandika omulaba mu 2013 nempandika kwakulo naye ebirango ngenda kukolawo pologulamu ewalala ebyammwe biyitiridde amuteeringiyo I'm going to shift kuba sina kindeeta awo ebirango biyitiddemu ate temutwongeza budde management mugibuuli amucreating ate mu top radio saabuddeyo top radio top tv tabigaddewo bagubye busungu omanyi yaganya omufuga jjukira okunaaba engalo bulungi ddala mu sabuuni oba mu sanitayiza bwegakukunaabiriku ebyo mutera okukwatako gambanga ebijolojolozi n'ebifo ebirala nga tukozesa sanitayiza gala ng'oli mulamu nga weewalamu okusemberera abantu lwakiri beera mutazibe okuba omutuuka omulamu awo tujja kuba tulabisizza akawuka kano kamutta aka coronavirus obubaka buno obw'okulamisa ekirwadde ekya mukazi yayimba nti oba ninda kwengera nga mboona nammwe ngenda bakolako erayiva opologulamu siize ku bijja wano nenjogerera bwerenge ebirango bijjudde don't give me additional time kale tukomyewo ampuliriza tukwebaza okuba nga okyaliraffe dakiika zizina 27 kutuka ku ssaawa 4 nkwebaza nnyo gyosesire yonna okubanga otuwuliriza ekisanja nebisanja byabakulu abakola mu KCA birabika nga leka tudde ku mukazi naawe anjira ku akulo namuwandikako akatabo omanyi bagambye nti sebo pulezidenti mbu asiiba mu library mirundi gye yakola mbu obutabo bwonna babutumyayo kano simanyi oba akamanyi killing a medical doctor to save a couple mbu pulezidenti anoonya obutabo bwa mirundi tufudde kakati kano kali dated 15 April 2013 mukalaba nakakafuluma emirundi engeena omanyi balimba mbu mbuwandiikira wano mbu tebuliyo nsoza ajja kalaba zange galubindi nazireseeyo kaka nakabandikenda kuza muisime yes nakugamba nga mpandika ku akulo ajja kudduka akulo ajja kudduka run away the moment she loses police protection akulo run away nabagamba nti introduction once upon a time there lived only one shukobla in the entire city of Rome. As economic dynamics dictate, a pure monopolist enjoys a lot of privileges while he remains the sole provider of a service. This cobbler enjoyed immense influence and respect and was actually revered. Like other celebrities,
ate ono yakampadde nga ezisinza butericording. Like other celebrities, he lacked discipline and often engaged in wrangles, fighting in bars and snatching other men's spouses. Because of his unique service in town, during one of the regular brawls, he killed a fellow patron and was arraigned before court. During his absence from the city, those with need of his services suffered, and nobody took advantage of it, making him even more important. The day he was going to be sentenced, the courtroom was filled to capacity, and others followed the proceedings from outside. Before passing the verdict, the judge perused through the evidence, incriminating the cobbler beyond reasonable doubt. It was clear that he was going to lose the case. The judge, however, asked the cobbler to tell the court in mitigation why he would not be penalized in accordance with the laws of Rome. The Roman tradition was that once convicted, he would pay by his own life death sentence. It was at this juncture that a man inside the courtroom stood up to raise an issue. I quote him, "I have something important to tell you, my lord," he said. The judge allowed him to proceed. I quote him again. "As you know, this is the only cobbler in this city. His demise will mean that we shall lose his services forever. All of us here know that if he dies, we shall suffer." The judge asked him what the court ought to do, given the crystal clear evidence against the cobbler, and in the face of the Roman tradition that had to be maintained. The man stood up again and clarified that although the Roman justice requires the convict to be killed, it did not mean that the killer himself would die. This meant that what was needed was to kill a person to satisfy the spirit of the dead. Therefore, under this arrangement, the cobbler could be saved by killing another person in order to satisfy the spirit of the one the cobbler had killed. The question was raised as to who would be killed instead of the cobbler. The man urged further that since there were many medical doctors in Rome, one should be killed in order to save the city's only cobbler. The suggestion was taken unanimously, and one of the medical doctors in Rome was killed to save the cobbler who had actually committed the murder. The above reminds me of the West Side director Grace Akulo excuses her official duties. In her wisdom, she can leave the culprit to go scot-free and arrest or harass the innocent ones. She kills, in quotation, she kills the innocent medical doctor in order to save the powerful, corrupt officials in the government. She does not premise her judgment on fairness, as the Roman judge abandoned the traditional Roman practices of fairness and natural justice. Let me be clear. Katosi Road saga has attracted a lot of hot debate. However, Akulo deliberately shielded the real wrongdoers. This has been a practice, using a network of shrewd younger men in both government and outside government. Museveni balwana nabo kati nali nabalabadde. Kati Akulo naye muwala bamufinyisa lubuto. Kati Museveni atamugoba mu ssomero. Bano kebe eri mu famire ye yekola bino. Kebe eri muli linda abo abaana boogere. Kyovula balina kikomeza nkikumya wano kati. Kati amanya ge boogera manene nga bbaasi aba bakozesa. Ntwe ye pusi yalumyegi yajumbye mulaba mu video ntwe ye pusi ng'agamba baabo batudde waggulu be batukozesa amakampuni gabaki ffe tulimbwa. Ate nga neta kwa kusina yanyiga nga bamusosodde. Munnabwe n'abaga nti ffe tuli ba slaves namwe mukkirize. Tuli ba slaves bali be ba masters. Kakati ono Akulo. Tokongati wali ku killing a medical doctor to save a couple. Kobula
w'engatto omukozi w'engatto ye yatta omuntu nga yeyekka yali mu kibuga Roma. Kakati omulamuzi bamugamba nti bw'onotta ono Kobula ani anaatukolera engatto? N'omulamuzi yaga nti nezange ziyulise kubanga what you don't know omuntu atagendangako mu kibuga Roma ebyabuunya omusanvu bwe luguudo lw'obujjo abaganda baluyitanga lwa bujjo luli mu kibuga Roma. Kati Roma bw'oba toyina ngatto amayinja ge baakola gakwokya ekisinziiro bw'eba bwenti era toyitamu. That's why this Kobula was important. The second point nti era Italy ne Cuba be basinza baddokita abangi era olaba baaga nti tudde ku baddokita abangi tusevinga eki. Up to today Italy ne Cuba be basinza nabaga nti okumanya Abayitale kana akawuka akafuludde kabakubye lwaki si bagezi prime minister waabwe kazanyirizi muzinyi wa ndongo. Why? Nabaga nti mugende mubuuza abasawo ati si bana bange be bakimbulya basanga nkimanyi nti ekigambo Caesarian omukazi omulongoosa kyava mu Julius Caesar. Kyalinga ffe Abaganda be tugaa nti gundi najja lwambi nti oyo omwana maama we yafanga amuzaala babituumanga abaana ne bibeera sogomayize okutuusa lwe twafuna kati ewaffe era akayi kasaba kugaa nti oyo ye Namwangi tugamba nti Wango baawe yafa oyo yewa siriimu Namwandu twakikyusa aba Namwangi. Kati omwana wa myaka 16 afuuka Namwandu ye Namwangi ffe tuba tuuma Namwangi. Omwami we ali ludda nti ali bweru kati gwobuuza agenda kuba kyeyo bali Mnyimwangi. Twakola phrases laka yali abakubye byonna era nze amu survivor. God has kept me. Ewaffe ku kyalo bennenkanya nabo emyaka bonna baafa. Yes ndikoogo era bwe ngenda ewaffe ndaba abantu omukazi n'akutunuulya najjukira abaana be n'akaaba tekuyinako kantu kyokola kakati ffe nabagamba nti omunnabuddo nga bamuzadde asooka n'agenda jjajjawe n'amulondera n'amusalya kati kuno omulandi ogwokuba abantu guno tewali akulesiittalako n'ataggwa kano akasiko kano akasigalawo oluyiira ne lukwata ako ne kasigalawo kaba kasigalirawo akulako bakajjako eddagala kaba kamutawaananyi tugenda tulundalunda mu abaana ab'amajaani mumwirekere kuze mu abaana ab'amajaani kakati nkugamba nti akula obwato bwakola obadde okyatuwa wali kuno nti baddokita bangi bajjako. Yes kati akolanga mu Roma nti pulezidenti amugambye nti you make sure that gundi tuli agenda and walichi inside abadde amantalira ku MD nti nga kabushenga kakuba changes in rare nga ye president alowooze nti beyalagidde babagobye kati yabiguddemu akula ayina kudduka kabushenga ayina kudduka kulubi ayina kudduka. I'm telling you that's why nakubidde omusajja egulu nemugaa nti nemulowooza mirundi mubi olowooza ebifaananyi byabwe ebya zooming siriina bo bagenda ogenda ku zooming simanyi kakati baleese obugundi buli bwe buti babuteeka wano ne bakambaza nayogera ng'omukazi oba ng'omusajja kakati ngenda kubakubira awo owulire kakati owulira nabagamba nti akulo oluguudo lw'ekatosi yali amanyi kabushenga n'akulo bali muntu omu kabushenga n'akulo bali muntu omu akulo abadde wa saidi nkubuulidde kabushenga n'akulo bali omuntu omu oluguudo lw'ekatosi nkubuulira katosi any sensible person nkubuulira nenkugamba wulira akulu nenkugamba let me be clear the Katosi road saga has attracted a lot of hot debate. However Akulo deliberately shielded the real wrongdoers. This has been her practice, using a network of shrewd younger men in both inside and outside the government who control the media in Uganda. They direct their focus to the medical doctor leading the murderer Kobula to escape justice. Any sensible person with such evidence on Katosi Road would know that Byandala wouldn't be taking the media attention he has received. The first culprit to face the attention of any balanced
impartial side director would be the managers of Housing Finance Limited. Housing Finance is not a bogus company. It's well known in Uganda. This means that by granting the guarantee, it had confirmed that it was a credible company. Why do we have guarantees? This is derived from court. If a person is going to be granted bail, he must present credible sureties who can guarantee that he will not escape if given bail. Housing Finance was used because it was a reputable company in Uganda, capable of refunding the money. They did not use a suspectable company under the same court rules of bail. If those who stood surety to a person realize that the person could not be trusted, they go back to court and withdraw their responsibilities, and therefore the person loses the bail rights. When did the managers of Housing Finance realize that the company they had guaranteed was bogus? Oluguudo lw'e Katosi baalulanga mu Yinula ne bajja amakampuni agali feeka ana kaakati secretary committee neewa abataasaba beyawa. The report is here. Ninda Kafulumi ani yakola omusango weni andiki kaakati Housing Finance negarantinga nti bwe badduka ffe tusasula. An insurance company guaranteed. Kakati bano onakulo abasajja bamala okubba ssente ne badduka, akulo teyakwata ku Housing Finance. Who guaranteed? If that man have stood surety, bwabula nga bwe neeyimira Sebuufu nze ngenda era omulamuzi akubuuza alina amagezi. Do you understand the responsibilities of a surety? Didn't Housing Finance, how could of all companies this fake company yatubba ssente z'e Katosi landed on Housing Finance? Housing Financial Bank is a financial institution. Yes. A guarantee Yes. payment. Naye bwe bamala okubba ssente akulo teyakwata Housing Finance. Naye Katonda anyambye nja kutta ente kati nsigaziza ente emu bbiri nakalema ne Nalweyisa. Kweyiyo ngenda kugisala olwaleero. Kitatawana gendayo akulo olina kudduka. Why did Kagezi die in front of Akulo? Si ya mutta. Did Akulo's escorts fire back? No, si ya mutta. Akulo ala akunda zeeko. Ate ze nali mwetegekedde n'akataasa kaasidi. Nti ajje wange okunkwata mbuuza Sabbiiti gw'omulagidde nti kubanga yali tavaayo. Okusungunga bungi. Secondly, n'obabonyaabonyeza abantu bali byandala yatunda buli kintu kye kyonna. Nga kano kongera kuba akasajja kano ka New Vision. Editorial kaligirira mu katogo. Kasajja gojja kuddu. Secondly, does Grace Akulo tell us that Byandala, as the responsible minister, was part of the housing deal? Why is it that her colleague, Robert Kabushenga, in the New Vision, does not reveal this evidence in the negative stories about Byandala? The second culprit is the Solicitor General. As stated in the confidential report, he was our representative and expert detecting fraud. He has all the necessary facilities to detect fraud. Why is he not mentioned in these New Vision articles? Actually, both Grace Akulo newspaper articles do not reveal Minister Byandala's direct involvement. Byandala n'atunda buli kakeko na Akulo. Kabushenga katimba mbwasula mu lubiri ebbanda naye bajja kukwata. Bajja kukwata Kabushenga. Toyinza kubonyaabonya bantu ba. Abasajja bali abaana bazadde b'abaana baayokya essomero. Ne ngamba, furthermore, one of the managers of Yinula was visited with $50,000 to travel to USA to verify the credibility of the company. This man did not travel and did not refund the money, which is an offense. Why he does not of Kabushenga's New Vision articles? Why has this not attracted the attention whose docket involves crime investigation? This Allah kutuwadde Allah kusasudde my daughter Akulo nagenda ku channel 44 kayanja nangobako
kubanga akulo yatuyamba nnyo ne kayanja naye giddewo investigate kayanja again yes akulo badirekita basaidi bonna abaagala okukuzibwa basomera wa kayanja mwali mukitegeddeko ekyo tibuli asomere wa kayanja akula akulo ayayaya mutani wa mirundi oyinza mwita gundi kajina akimanyi bulungi yagoba abaganda lusambu ntuli basuma oba ekigambo lusuma yakisanga mu luganda abalira okukinduka nakyo kya luganda naye omusajja bamuwa dola $5,000 to travel to USA to verify oba companies zino gye tuwadde okukola Katosi Road nti gyeri teyagenda. The man is still in Uganda Revenue Authority. Yes, he's still there. Gulesa Akulo, like the Roman judge, wants to save the murderous cobbler to crucify an innocent medical doctor. President Byandala Moses Kumulima Mobile Minister. Once the involvement of housing finance managers is revealed, and the man who did not travel to USA, then dragging Byandala will not succeed. In order to protect housing finance managers, the Solicitor General and the other culprits, Grace Akulo targeted Byandala. Interestingly, Akulo, with her media allies, has played this game for a long time. Take, for example, Permanent Secretary, Minister of Health, Asumani Lukwago. Lukwago's mistake was to refuse to surrender Butabika hospital plots to the thieves in the government. In their usual practice, they framed a corruption charge against Lukwago. They claimed that Lukwago wanted to pay a bogus company $500,000. They further alleged that he had authorized that payment, which also claimed by the National Drug Authority, that the money would instead go to Lukwago's bogus company instead of the right owners of the National Drug Authority. This was a big mistake on the part of these thieves, including Akulo. You see, an arrogant group overlook reasoning. If Lukwago paid a bogus company instead of a genuine one, how could he explain this? Where the people behind the bogus company, through which Lukwago wanted to defraud government, why didn't Guresa Akulo wait for Lukwago to sanction the payment and arrest the signature to the account? Who would reveal Lukwago's involvement? These are salient questions to a sensible side director. Using Kabushenga in a new vision, I could try all efforts to put Lukwago behind the bars. However, the president had already detected earlier intentions. He was monitoring Grace Akulo's activities, and Museveni's trusted intelligence was monitoring Grace Akulo. In 2013, Akulo's moves and meetings with the likes of Robert Kabushenga. Museveni had personally identified Asumani Lukwago. He knew him very well. There was no way Museveni could listen to Grace Akulo's nonsense, and Lukwago bounced back. Yaddayo mu ministry neera bamulwanyisa kuba bali munju Diana yatuulawo era Diana yatuulawo era Diana yatuulawo. I knew these people. I went there nabatunuulira obujozi bwabwe mbakubye ku ttaka temukiddangamu temuddangamu kujooga muntu ate bati bamanyi background yange. I'm one of the best trained spies here. Banzija wano nga n'emyaka nga 16 oba 17. Me ompita wakuzanya nenkutuula bwenti nkusooka natunuulira omukono mutunuulira bwajooga mbonalweyiso nalina wano ku lwomukaaga oyo mugambe embwa eyo eveewo mpiseewo sente nali mwitegekeddemu benyundu mwaso omutwe nazaala wanzite. I had made my will ng'onjuuka otya gwe nalaba ng'oyambala engatto ez'olumu namulaba wano mu mawulire nga mwavu muzibu okyogeze. Nkugamba abadde yali tayinza butakwata ingini ya Byandala nga yali minisita agende ku anti nkugambye kankubuulire eno gwe tozannya nange nkuwulira ne nkugamba in deep analysis
of the genesis and how to come over the fraud from the start of the procurement process. Kakati tebe eno yakolebwa yinula egirina naye bagikweka president bakubuulira tebe eno ekutegeeza prime mistake or crime ne bakubulira time kwe yakolerwa, person is responsible and evidence. Bamanyi ababba oluguudo lw'ekatosi byandala bwabwereere naye kasajja kano nemukasa muluuli kamukuba aka kasajja nange kankuba ojja mulenzi gwoyina kudduka nga ennyanja ekyateese tayinza kubeerawo nakulo tayinza kubeerawo kati kankulaga akula ogwokubiri okulo kyeyakola nti nakugamba wano nti akulo Adasungu allies in the media Robert Karushenga secondary kakati olabe ekintu ekirala nenkuwa this was done to ensure that the credible companies were avoided. However, the mafia group in government and the allies in the media executed the deal, and like the Roman judge, they deliberately spared the murderers Cobra medical doctor. The bicycle scam bears all of the hallmarks of the Ugandan mafia. Ngoluguudo lw'ekatosi omanye egaali kye baakola Museveni ne zino radio tezijja kujja president kamubuulire radio zeyagambye ogula tebagenda zigula bateesiza sente bazibbe nga bwe baamukola ku gaali kati kamubuulire era ajja kumanya nti abadde bafunye waliwo ekintu they are not supporters of Museveni. Oh, they are idiots. Bwe bataba basiru bwe batabanga basiru kuba abaganda bakugamba tote matabi kwotudde it's common sense. Bo balowooza nti gavumenti eno bwegwa Museveni nagwa basigalawo ensi bamanyi ensi yabakyawo they are hated naye amawulire tegababuulirako kati gayaŋŋamba nti twavaana tugenda eruweero naye twali tetumanyi nti obuta abaganda bamukyawa nnyo naye twasanga bamukyawa nnyo abantu bano tebamanyi nti ensi yabakyawo egurupu etaweza abantu 20 noleeta omwana buli omu aleeta mwana we naye mu ekyo ekyo abantu mulowooza tetulina ssente kuleeta abaana baffe mu kampeyini naye tubalinze tubalinda muwunye muggweeyo n'omwana muleete okuba nenadduli oleete noono naawe oleete muwalabo noono aleetaani ensi yabaleka muwunye. Don't think that you are the most wealthy people, you are the most intelligent people, your children are highly intelligent. No. Ensi yabaleka muwunye. Abezimbabwe ne basika bwe bati nti olutalo lukwani tekumuganda wa Museveni na kumuwala wako Teesa. You think people are fools? Oba babaleka bulesi. Abasezi balwanira omulambo gwabwe. Nabaga nti eyaleeta ekigambo Mufaliso yakijjawa nti Omunyankole tayogera kigambo Mufaliso. If you want to detect the cables, it's out to the Nkugamba. The Bank of Uganda conduct was spared. Omanya omusajja ya sente z'obugaali. Nkugamba. What about the bicycle scandal? It is probable that the former local government permanent secretary wanted to get money from this project. Yali mukomera. But how was it that he was the only one who went to prison? The permanent secretary Kashaka fell into Grace Akulo's trap, which Lukwago did not. When you look at the short-listed companies by Kashaka, they include those who have nothing to do with bicycles. 2. If you want to buy bicycles, why don't you go to credible companies like Hero, Lale, or Avon? If you deal with such companies and their agents, they do not operate on corruption. In fact, one of the companies that had been shortlisted to supply bicycles was Fishernet. Guligali bamutandikirawo bagandika tusolistinga amagaali tewali kampuni y'amaanyi gye basolistinga singa omusajja akugamba nti njagala amabaati bale mbawadde okusereka emizikiti mugenda wa manufacturer the manufacturers mukaaga ani Uganda Bat ani kati balina ne wholesale gundi gyogenda n'ogula abatunda college gundi ne baga nti pharmacy
is an outlet of a drug manufacturing company. Kati nabano bwe kyebakola eggaali za president bwe yaziragira Kashaka bwe yalanga abanasupplying eggaali salted company mwalimu ne fishnet ng'egula eggaali temwalimu hiro temwalimu avoni temwalimu laale yalegera kusuubula ng'egula ki nekugamba akulo fishnet ya byennyanja akulo ono mukazi akulo ajja kudduka alina kudduka wano akulo alina kudduka alina kutema akulo alina kudduka omusajja akulo omulimu kabusenga atula banda ne bajja mufunza bajja mugolola amapuuja kaza kuba banne kabusenga bwe tumala wano muleete kali mukakube mukakube bali mu meeting ogani katonda mukuwadde akulo ne kabusenga alina kudduka tayinza kusigala wano nekkulubya kakabusenga kade kagobye ekkulubya ku mulimu kakoze lisiti y'abayingira mu New Vision nga taliiko kulubya yalinnya ekisenge kati kategeka kudduka kabusenga tayinza kusigala mu ggwanga muno tasobola nalinya bomuko enyondo yali giwulidde nazala wanziti obujozi bwali bubayitire okujoga abantu enyondo yali giwulidde kunjoga zisijoge naye abadde awangadde akula alina kugenda mu kkomera bayolo minsi akula alina kuyingira mabusu okutako nga addukidde mu nyonyi y'emigugu siya pasenja akula ne kabusenga ajja kuddukira mu nyonyi ya migugu kulubya yi wakuttira wano talina gyalaga kulubya yi bajja baba muttira wano kabusenga agenda kudduka kabusenga ajja kudduka mu nyonyi y'emigugu agenda kutema kabusenga agenda kutema kabusenga agenda kutema n'obujozi yadda ba kabusenga yakubye okutwonoona kabusenga amalego eno keesi emungi male okube mwana yajoga ensi bajoza ensi mujebaleko bannange mwebale kutufollowinga abali ku mikutu gino egyenjawulo mwebale kusharinga Pale FM Uganda tutekeko mu groups ez'enjawulo tutekeko mu WhatsApp groups tugenda mu esawo gye tugenzemu egoberera erimu ebyokya bingi so tegezaako munno tusobole okumuvinga ffenna mwebale nnyo mwebalire ddala meseji zammwe muziweereze wano ku kano ka post season muziweereze tujja kuba tuziyitaayitamuko mwebale nnyo okutufolowa kabusenga alina kulinnya nyonyi y'abasaabaze kabusenga alina okudduka kulubya ye wakuttira wano kande kamugobire kulubya yagenza okutuuka mu bukete nga ku lisiti talike yawalampya ekiti kati kadduka noono wemmenga akubiddwa kabusenga alina kudduka wano ambu bawulire mbu kamugobye kabusenga alina kutema butemi kabusenga ajja kuddukira mu nyonyi y'abasa wantayinza kubeera baba abaganda bamukuba ne bamwasa omutwe
Kabusenga tayinza kubeera mu ggwanga muno Nakulo mbabuulira Kabusenga Nakulo bakumibwa emmamba mbabuulira Kabusenga alina kukumibwa mmamba oba si kyekyo agende South Africa mbabuulira waliyo ki Akula alina kudduka mbabuulira Akula alina kudduka tukomyewo mpuliriza webalio kubanga okyali naffe ku mukutu nze Nnyombi Mahmood program muyimba gwanga the Patriot dakika mukaaga za kumusaba ennya tuli ne mwami Tamale kakati njagala kumaliza Akulo yetaggwayo munanyizibwa bwa mukyala Akulo waddatambuza emabega kawo Akulo kana kataba nakawunti ka 213 kati ulira Akulo bwe yavuluga eggaali za Museveni wabula nti yandibadde interview ulira Akulo bwe yavuluga eggaali za Museveni. Bless Akulo and a strong ally in the media, Robert Kabushenga. Secondly, Bank of Uganda was involved in the same way. Housing finance has been used in the Katosi saga. The Bank of Uganda conduit was spared. He wrote a letter to the Indian Chamber of Commerce, ostensibly to inquire about the stability of the bicycle supplier. The Indian Chamber of Commerce informed him that the man was not a bicycle supplier, but as a businessman, he could do it. Why did the Bank of Uganda accept to deal with such a person? What was the purpose of the inquiry? Olaba abasajja bano babala. Sente z'obugaali bagenda zibba. Kino ekibbi ekiri mu Bank of Uganda. Kyo kiyinquiringa egindi. Eyindi yagoloze nti due diligence. Naye bakibuulidde abakyembala obukamasi y'India ti omusajja gwe mwagala okubaguza eggaali si supplier wa ggaali talina kuna but as a businessman abasajja bakubuulidde ekyo kikyaliyo mu Bank of Uganda ekyo gyekiri nga kino ekyabba $5 kikyali mu gino Akulo ebibala byakulo negamba nti inquiry ya Bank of Uganda was intended to defend this idiot in the case the deal backfired. What was the intention of the inquiry? He just wanted to deceive the unsuspecting Ugandan public that he conducted an effort to verify. If Bank of Uganda wanted to prove the credibility of the bicycle supplier and the Indian Chamber of Commerce tells you that the money does not manufacture or deal in bicycles, why do you go ahead to release the money? Any sensible person in the Bank of Uganda would smell a rat. He would look for somebody who is linked to bicycle manufacturing. If you want to get a reliable supply of milk, do you go to a rabbit farmer? Because they are all of called farmers. This was intended to cover their footmarks, the seals. Therefore, if the Bank of Uganda officer was looking for fairness, he would not have allowed a Kadei to take that deal. The only intention was to prove in the future that there were attempts to verify. We do this in journalism. In order to avoid to be charged with publishing false news, which has been outlawed, we used to conclude our articles by saying that efforts to verify the story were futile. The law required that if a journalist made efforts to verify a story which comes out to be false, she would escape punishment if there were efforts to verify it. This is what the Bank of Uganda idiot thief wanted. However, what Grace Akulo failed to do was to convince the public why the Bank of Uganda man who had taken time to find out details about the supplier in India paid the Indian man through a local account without authorization from the Indian man. Lwaki omuyindi tebamusasulira waabwe lwaki sente zagenda musambike ne bazibbayo Akulo teyakwata kuwa banka no Akulo as usual ye atta dokita n'alekawo kobula Akulo Does Akulo give us evidence
that the Indian man contacted the Bank of Uganda that payment be paid through a local agent, even if it was there, how could somebody be paid without assurance that the bicycles had been delivered to Uganda? Brave Grace Akulo. Nachiwandika mu 2:10. Brave Grace Akulo. Kati ababadde kati badduse dda. Naye baba esimbyeko ntwe ya pusi yagaye temujja tusibira bwereere. Ne bawali kye bagaye nti twatula. N'omuvubuka gwe baagobye mu Revenue Authority naye agambye no. Ekiseera kituuse okubaatula. Nabo baatidde. Ne bagenda kwatula bandi. Ababakozesa abannannyini makampuni. Nabo baatidde bagenze mu meeting mbalaba bo bali waggulu mu kyemba waggulu bantu bali ntwe pusi na wano batujogerawo ntwe pusi yali dobuka na wano batujogerawo mirundi yabalaba danti bajoze ntwe pusi kati ampita gentleman. That gentleman is highly intelligent. You made a mistake and you are paying for it. This man mwalinzise buli magoti yonna singa mayumba agamu tegalina nankoko etakula. You kill me. Every maggot fights the enemy. Atawo mwabala nnyo singa temuyina singa amayumba g'abanene abamu temuli mwana. Nkugamba waliwo yasudde naye abantu balala babamba kyekyamulesa waliwo yasudde akaveera kabye wange naye kakati ono ndiza okubuuza ennyuma yonna nage ono anoonya kufa kuba ate oyo sayansi mbagambye mumuteekaawo mala okumanya wambwa tuddeyizeeko mu kaveera bakakiko oba bano abasajja abasomba ebintu bakikola bano basomba gabeji nti bakikola tewali alisensi basobola kukola bintu ebyo wange kamanda nze kamanda waabyo nkugamba what this chief in the Bank of Uganda did not did is comparable to a cattle trader who finds a Muhima man in Kampala and assumes that he's a cattle keeper and pays him money before ascertaining that he had cows. However, like in the Roman scenario, Akulo, to prove that she was a hard-working side director, arrested the permanent secretary and left the Bank of Uganda official. The permanent secretary would not have stolen the money if it was not released by Bank of Uganda. If it was actually a criminal offense, why didn't the side director keep an eye on this Sambik account through which government was defrauded and arrested those who were to withdraw the money? Guresa Kuroro is wants to be stolen and takes action. She waits the ghost to be stolen and protects the ropes. People like Guresa Akulo should not underestimate the thinking and understanding of Ugandans. 2. Relying on newspaper reports or media popularity does not make sense. We have in mass communication what we call the Gunn-Bullitt theory and the two-step flow. During the First World War, British war strategists used propaganda to win the war. As a result, media scholars in Britain came up with the Gunn-Bullitt theory, and a propaganda campaign was as effective as a bullet. This was reinforced when in 1964 a bullet tore through President John Kennedy's body and also killed his bodyguard. However, earlier in 1924, USA held a presidential election. This election was important because the country had made reforms. The women were voting for the first time in USA. All of the media institutions supported one candidate who was decisively defeated. The media scholars went back to the drawing board and came up with the two-step flow theory that dictates that the people, readers, do not swallow whatever the media vomits. Take for example the Kirumira money scandal. The Kirukula district leaders decided to return money not used in the financial year to Bank of Uganda as required by the law. Their bank was Baroda. The money was removed from Mumbalala branch of Baroda to Kampala branch, which was expected to limit it to the Bank of Uganda.
According to media reports, as the money was on its way to Bank of Uganda, the Baroda Kampala manager got a letter from Emofere, a mafia, to divert the money to Kirumira's account as opposed to earlier Kirugula instruction to take the money to Bank of Uganda. The Baroda bank manager obliged and diverted the money to Kirumira's account, unlike people like Grace Okulo, who believe that Kirumira was the culprit, not the Baroda bank manager. People like Mirundi, the son of Mirundi, who have been following Akulo's practices and conduct, we can raise the following questions. 2013, nature Kirumira Akulo ya Kidibaga, yakwata mulala. Abasajja b'Ekirugula, President gy'azaalibwa. Nga kankoze bubika, kajjutte. Akakebere mulabe. Mujjeko ebimu. Bino ebintu abaliddawo bali bisoma. Ne guno mutwe eki. Nakitegeera nti wano okiraba nti Kirumira abasajja b'Ekirugula President gye bamuzaala. Ab'Ekirugula bava ku kyokuyisa. Bagamba nti sente zikubye emputtu. Once you fail to use the money, all of the money, you return it to Bank of Uganda. Baali babbi. Ne badya banka ne ba sente zigenda egindi zigenda mu Baroda